byekolera. Kati ka laptop kadde kaganye kukola ki? Kati kakyaginga. Ng'engeri gye nkafuddeko awo ne katandika okukyaginga. Joboy Peter Fabanks of Tea nga bulijjo. Emu ebigaananga mubyekoleranga. Makanika bajja tulyangako nnyo ssente. Esi kumbe ka idea kaba katono nnyo. Nti mbaddeko wano nga ngisumulula. Manya bulungi ki ekifudde. Esi kadde kagaanye okukyaginga wano ng'oteekayo kyaja nti kakyaginga. Kati nze nkakanika kati kakyaginga. Kakanika kati kakyaginga. Njagala mbalageko wano. Mulabe. Kanswaze. Kalaba. Kakyaginze. Kadde kagaanidde ddala okukyaginga. Mbonaabona nako ka laptop. Ino asera. Kika kya asera. Kati kakyaginga bulungi. Kali talatibu tewakyali buzibu. Joboy Peter Fabanks of Tea. Please follow our pages on Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Naku tuli Joboy Peter Fabanks of Tea. Laptop kadde kagaanye okukola naye kati kinkakoze nkayiiza. Kati kakyaginga bulungi. Naye sente zigaanye zibula ekintu mukikanisa ssente empitirivu. Olina ssalawo okukola ekyo. Yes, nina byesiterezza bulungi kyemmanyi naye nga it's okay. As long as kyembadde njagala kizzeewo bulungi. Kati mmaze okukasumulula bulungi nnyo ne nkanika bye mbadde nkanika. Kye simanyi kakyakola. Okusaanikirako ekisaanikira kino. Kye simanyi oba kakyakola kanaateekako. Ekisinga obungi nnyo nga gigudde nno. Joboy Peter Fabanks of Tea tuva katereeza wano. Siri makanika naye maama. Waliwo ebikusukkako n'ogamba nkyekwatira nze sitwala kintu nga makanika nga sinaakimu. Kyekwatiramu nze kulemererwa nsooka kulemererwa okutwala wa makanika. Ne wekiba kikeebere TV, kikeebere essimu. Kimala kunnemera okitwala wa makanika. Joboy Peter Fabanks of Tea tuva kanika ka laptop katereeza. Katereeza kadde tekalaga muliro. Kano kadde kagenda wa. Aba. Sayi master ayinze bulungi wa wano. Maama nnyabo si webwo. Maama nnyabo. Kano. Buno bumbuze bugenda. Ndaba main issue yange eteeredde kyembadde nfa. Kikyembadde nfa. Akwano ebyo byonna mbyogera. Ekisimanyi oba omumpemba ateeredde ye kennyini katumuteekeko tulabe. Nza okwogera mbu ekyagenze era ekoze eki. Naye nga tekolerako ddala. Akola eno kweru. Baaba. Ngikwatira awo nteekeko ndabe.
Kimanyi nti neekoze ali nirado sibawo kimanyi ejja kukola. Always Zebra piece of urban soft nga bulijjo. Si makanika wa gundi wa laptop naye neesuseeko. Butudde device kati awo manya gundi teteredde. Kigambo kindikira mu kirabo. Butudde device nyigooke ndabe. Bootable device. Ekirabika obuzibu buli ku gundi. Oyinza okuba bulaamu. Laamu oyinza okuba teteredde bulungi nnyo awo. Ekyo kya nnyo. Kimbadde nfa kubanga etaddeko Zebra piece of urban soft. Mbadde ngitereeza charger kati eteredde bulungi nnyo. Charginga bulungi nnyo nga bwe tulabye awo. Sigiggyeeko. Akayita kaseera kantawaanya kakadde ne maama nno ssebo kalungi tekalina buzibu kadduka. Kali ku 8GB RAM. Imagine RAM 8GB. Hard disk nina 5. Ngamba nti no obukadde magezi. Zebra piece of urban soft.